Okusinziira kwa avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi George Masengere agamba batandise dda okuteeka ekiragiro ky'okusengula abeesenza mu ntobazi era nga batandikira ku kkanisa y'abalokole mu ttawuni y'e Seeta nga kino baakikola nga bagoberera etteeka erifuga entobazi. Amateeka gaffe galambika bulungi nti waliwo activities eziri permitted, ziri regulated n'eziri prohibited mu wetlands. Masengere agamba bamaze dda okutandika okulamba ebifo bye bagenda okusendamu ebizimbe era nga mu kaseera kano bali mu kutegeeza abantu abo bagenda okukosebwa kubanga ennaku zino amataba gatandise okuzingako ekibuga ky'e Mukono nga bagenda okusinga okukosebwa be baabeesenza mu mugga Nakiyanja. Kati ffe obuvunaanyizibwa bwe tulaba bwe tulina bwakulaba nti abantu tubategeeza, tubamanyisa nkola ki eyina okukolwa okubeera mu wetlands. Ebintu bino nno bya mateeka. Tujja profiling akati waliwo exercise egenda okukolwa ku bantu b'ekiwanga, paapaati, natunku, nantabuulirirwa, naddala wetlands ziyitamu Nakiyanja. Zigenda kubeera profile, abantu batuusibwe, bakakasibwe, tubabuulire. Demarcation zikoma wano, buffer area ekoma wano. Amyuka meya w'ekibuga ky'e Mukono William Makumbi agamba NEMA yandifubye kulwanyisa abantu butasenga mu ntobazi wamu n'okubasomesa emigaso gy'entobazi. Ensonga ya NEMA gye basinze okwenyigiramu kakati bafuuse nabo nga bayinginiya ya kumenya mayumba. So omulimu omukulu gwandibadde gwa kusomesa bantu kulaba nga tebasenga mu ntobazi basobole okusenga mu bitundu ebirala. Ssentebe wa Goma Division ekimu ku bitundu ebirimu abantu abagenda okukosebwa, Herbert Humphrey Kyasa, agambye nti NEMA okulinda ng'abantu okumala okusenga mu bitundu ne babamenya kikyamu nga bateekeddwa okubeerawo enteekateeka ennungamu egendereddemu okutangira abasengayo. Okusaba NEMA ne stakeholders okutongola environment bongera okusomesa n'okutangira babaga nti prevention is better than cure. Omubaka wa RDC mu kibuga Mukono Ronda Titwe Kagaga agambye ba ssentebe ku byalo nabo bayambeko obutakkiriza abantu kugula mu ntobazi. The leaders, the political leaders here, abantu tulina amatu g'abantu. Let us call village meetings, let us evolve our community. Just okuyigiriza omuntu nti kana akantu tokasula wabweru, it is enough, you're protecting your